Yesa atukaniriza mpola mpola kumkutugwa fiyo mganzo kumanyikidwa nga Uganda mkamuli ya manjini dubos wa mtantambi jimso Rich Boy Max Udi Junior wetu wakiri la msaji mkula manyikidwa nga isex sida geto gladieta diza katolu wama omuliru amugambi msaji mkulu wetereze reka kubira na mutima mubi time yeno mwebanga wafuka baina chibaru raising respecting endoza ya wafuka reka kuloza antigua singo kubanti otegera Ziju kila waringo kula ku CBS ngo representa nga music director at the same time wagena mu maso nokumanti omenyamo CD yange ngo gamba sisobola nekati tugeza ko raising ebirozo byabantu ovayo nyambalira msajja asina chena kokola ndi kusonga za abantu ebyo nabiyogera wekomeko mpola mpola bampita ntambi chimso omukutu guligomo gwa Uganda mukamoli webre kwanti otambula na fe webre kwanti osubscribing ngo ya subscribing atana Tunama kumanti o subscribinga Ngamba kikasera Osuburu kumanti o subscribinga Ndi musanyufu Ntuluna kuruwa lero musanyamu kuruwa manikidu wanga Bobby Wine Asuburu kumanti mpola mpola Never charive Asuburu kumanti Adamu Musanyamu kuruwa manikidu wanga katolu wama Recently katolu wama yavudeyo Nategeze nsi Nga ye watakirizganya na Bobby Wine na muyito omulimba omufusa eyenonyeze bibye era gambie yavuddeyo na gamba anti atalabanga ko quick opposition leader nga Bobby Wine yasobodo kubanti amuvuma emimwa oba emimwa ja Bobby na jita agamwa aganene navumane mchala wa Bobby Wine naita babi akakazi binono byatabudde abantu especially bannamawulire jetwabaddeko mpola mpola nga bagamba nti omuntu yakyazzeyo ku TV katolubama asano kuba nti yetonda that is Meres Ramiti mpola mpola kogatana abantu abalala era nga entabwe ensitano yabadde y'amaanyi nnyo then lubadde olunaku lwaleero Bobby nga bamubuzaako batalibe ne bamugamba nti owaye tali waffe nga tuvuga speed what really happened Bobby agamba nti etsera change nyo kiba kizibu nyo kuva ku proving omuntu what you can really do ebisera ebisinga nabo ba great leaders abajja empola mpola basoka nga kubagaya agamba nti namusawo nibwe yali agezaako okola movements ze ez'okuggyako gavumenti ya musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Apple Milton Obote yayita mu challenges ezimu nti oboolyawo Obote abali abakulu okumusingako bagamba nga abavubuka nti abawuudiza ate nga yalina ekigendererwa yes ekyokunula ensi eno Bobby Wine avudde n'agamba nti katolwamu amusaasira kubanga amaze emyaka gyonna gy'akoledde ng'ali mu buwambe okuva gye yatandikira paka byakoze byonna abikoze mu buwambe era nga ensonga nyingi nnyo oboolyawo ezitandise okuba nti azitunulira nga bwagamba agamba nti ebyokumuvuma amusonyiye kubanga muntu mukulu ate ye tasobola kuddamu muntu mukulu nga katolu bwama naye kyalina okumanya alina okumanya nti bannayuganda bagala change abavubuka bagala emirimu n'okuba nti ekiwamba abantu kigwawo mu Uganda Bobby agamba nti katolu bwama aleme kwebuzaabuza aleme kulowooza nti ebigenda mu maaso oboolyawo tabiraba ensonga z'abantu ezibaluma alina okutandika okuba nti azirizinga kubanga ne mu paliamenti ye yafuna n'omukisa ogutuukayo wabula ebintu yefula tabiraba Bobby agamba nti ebiseera ebisinga abantu ng'abo oboolyawo basasula obusente ogezaako kuba nti bajja movement oba bakola destruction abantu okubakola destruction mu ngeri emuoba endala aso avudde n'agamba nti amusonyiye mpola mpola talina budde bugenda kuba nti yerega kogata n'okuyomba naye tugenda mu Uganda okwekalakasa okw'emirembe kugenda mu maaso nga kigambibwa okuba nti oboolyawo gavumenti oba abakungu mu gavumenti abamu bagenda mu maaso n'okuba nti bawamba abantu era ng'abantu bangi oboolyawo abagenda mu maaso n'okukomplaininga ku bantu baabwe abaabula bino nno
Gavumenti yavuddeyo nekkiriza negamba nti abantu abakwatibwa ebalina era abantu abo oboolyawo abantu b'opposition bagenda mu maaso n'okugezaako okuba nti oboolyawo babasigamu emitima emibi abamu babasasula obusente okukola ebintu bye bataagala nga President Museveni yayogera yavudde n'ategeeza eggwanga nga opposition bwe yatandise okuba nti ekola obubadi bw'okuwamba abantu baayo abagiwagira basobole okuba nti oboolyawo bakyayisa gavumenti eriko yavuddeyo era n'alabula aba opposition tebamba nakizuula nti movement ze bakola ntuufu yenna gwe kigenda okuba nti kagwiba omusango yenna gwe kigenda okuba nti banoonyeza ne bamusanga nga yali behind okuzaawo abantu abamu n'okuttibwa kw'abantu abamu tebajja alonzalonza tebajja mutira ku liiso bajja mukolako ng'amateeka bwe galagira tuli mu political environment ennaku zino eteesiimisa nti abantu bavumagana abantu olumusi babula kwekubangana kwegulingana mu malaka kwetta olw'okuba oli awagira yero oli wa bulu oli wa redi n'ebibiina ebirala ambi ebyo olutalo lukyagenda mu maaso era tujja sigala nga tubatuusako mpolampola bampita ntambi jimso Rich Boy ya Maxudi Junior naye nga Bobi Wine avudde n'agamba nti katolo bwamalekerawo okwebuzaabuza okulowooza nti oboolyawo ebintu yes tobiraba nga bwe bitambula beera mukakkamu beera musajja mukulu ofunemu ku nsonyi otandike n'okusitandinga ne bazzukulu bo nga bajjajjabo bwe bakusitandingirawo ne batatabo okuba nti oboolyawo mukyusa obukulembeze obwaliko avuddeyo n'agamba nti sitandinga n'abavubuka okusobola okuba nti oboolyawo bakyusa ebitagenda mu bulungi mu ggwanga lyattu Uganda yoyo Bobi Wine ngaddamu katolo bwama tujja kulinda biki ebinaavaayo omanyi ne katota wena katolo bwamagamba nti tewali muntu agenda kuttira ku liiso tewali agenda mutiisatiisa agenda kwogera ebintu nga bwe biri tunaabiwulira yes mpolampola bye.